Omuwala omu yali ali wane paka yazze n'omusajja omumpi ku byengalo. Bwe bamanyayo n'omusajja omumpi. Omukazi asobola okukabira abantu emirundi 10 abali wane. Bannange abasajja abampi wano we babonaabonera. Omukazi oba naye nga gwe wansi naye. Ojja n'omusajja omumpi omukazi n'akabira abasajja 7 ennamba. Ennamba. Nga totegedde. Nga tomezigera mu maaso. Nsaba ennamba ndina akasajja akampi omukazi muwanvu. Muwanvu. Wano ewali obuzibu. Nyama nyama nyama.
sawe dusaka muno ebintu kwe kwa kinya nyoka aha twana wala bidala kaza abamba do kubina abamba kubina oyateko kuba kambala nora makamba katika gudde na kawade budomuka eh babiri bawade budomuka omukazi nya yamba da kabino omulaba omulaba atakamba de atakamba de abiracha omita konga yingira na yingira wadene eh jamba tiana fanya katete hello excuse me oh I'm sorry kwa kwa sanywa makakele ntora kuba Agenda, abagenda, nakwachiko. Toka kwa kwansi de tsinike binyo. Ye ochira. Naye bachala bambala obubina. Kwakwa yamba ndo obubina nga munene. Abaga tadi amatafali. Mulete. Omukona ko jebale